People power. Our power. People power. Our power. NUP. Everywhere. Neyanza Secretary General. Abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo, ababaka ba parliament, ba district mayor, ba lord councillors, ne ba division mayor, ne ba division councillors. Neyanza nga bulijjo yenze Nsubuga Muhammadi. Luno lwe lugero lwange nga bwe lwali twakwatibwa Kalangala ba comrades almost twalinga 127. Bwe tumala okukwatibwa abasajja ne batutwala ku CPS e Masaka. Bwe batutuusa ku CPS e Masaka ku makya zaali ssaawa nga 3 ne bajja ne list nga basoma amannya. Batandikira ku linnya lyange Nsubuga Muhammadi. Bwe banfulumya ne bantuuza wabweru awo. Mba nkyatudde waliwo comrade munange yali alina ebintu by'ababanja bamuyita Semanda Brian. Yali alina ebintu by'ababanja nga ava mu kashort kondooza yali simu ne sente ze. Naye nga bamukutyanka nga bwe mubamanyi bwe batera okukola. Kati mba nkyatudde awo abasajja bajja abasajja bana nga baddugavu bawanvu batuukira mu kunkuba nga bagamba he's the one, he's the one, he's the one. Ne bankuba bubi nnyo. Bwe bamala okunkuba bubi nnyo ne mbagamba bannaye nkoze eki, nkoze musango ki basajja mmwe nga bakanya kunkuba bukubi. Ne bantwala emmanju awo CPS ye Masaka eriko obusiisira emabega naye bwabibaati. Ne bantwala mu kasiisira akamu nembeera omwo. Then waayitawo ebbanga ttono patro y'amagye nejja ne bankuba ne bankasuka ne mbulakinga off ne nvaako ne mba nga sikyabitegeera. Ngenda okuddamu okutegeera nga nnyingira military barracks e Kasajjagirwa. Bwe banyingiza omwo ne bantwala era mu kasenge katono nnyo naye nga akasenge kafunda. Bankubira omwo ne bankola buli kimu kyonna kye baali baagala. Waliwo ebintu ebimu byenja okuswala okubagamba bye bankola, wabula njagala okubakakasa nti singa siddamu kuzaala mu bulamu bw'ensi abasajja bano balina ebintu ebyenjawulo bye bankola. Bwe bamalirizaawo ne bankasuka ate mu kaluumu. Waliwo kaluumu akaddako ne banteeka omwo okumala ennaku mbale. Mukama Katonda nansaasira nga bampa amakerenda ga Panado buli lunaku. Bwe bampa amakerenda ago nenzira engulu. Bwe nadda engulu waayitawo era olunaku lumu ne banvuga ne bankomyawo mu Kampala ne bantwala bansookeza ku poliisi eri awo ku waneeno ku Christian Life Church. Ne banzijaawo nga kumbe bali mu coordinatinga n'abantu baabwe nga bansibye emikono kwoteeka n'ebigere. Bwe banzijaawo ne bandeeta ku mafuta gano bagayita Sharu Petrol Station. Ne tuwummuliramu awo abantu bonna ekyalo ne kiggwayo ne bakuŋŋaana ekyalo kino kyonna nga bwe mukiraba. By then wano waliwo ebbaala n'amayumba ag'enjawulo. Abantu bwe bakuŋŋaana ne batandika obbakuba mu tiya gas ne bantwala ewaka ewange. Bwe bantwala ewaka ewange nali nsulayo n'omuvubuka muganda wange abeera cousin brother wange bamuyita Kim. Bwe batuuka awo ne bamugobamu. Ne tuyingira n'aba CID babiri, omu sirimu erabira bamuyita Mr. Odiambo kuba nabawulira nga bamuyita. Bwe tuyingira n'Odiambo oyo n'omwami omulala era kubali abana abajja. Bwe tuyingira ne bakebera ne babaako bwe bakebera ne bajjayo buli kimu byonna bamala okubikebera ne babiyiwaayiwaawo ne baŋŋamba tumaliriza okukebera. Naye nga bamaze okusalako ennyumba yonna baali bamaze okugyetooloola ne wabweru nga bakubye abatuuze emiggo bagobyewo abantu bonna nga tusigaddewo nga kuwaliwo amagye abasirikale abali mu byambalo ebyaleeya nange naye nze nga sikyalina googera kubanga baali bamaze okuntokyalinga nga n'okutya nfunyeemu kukola ki okutya. Abasajja bwe tuyingira ne bagamba nti bamaliriza okukebera nga bwe bakuba ebifaananyi n'ennyimirira wabweru. Ne mbagamba taata wange ekyamaanyi ero sittu, lwaki temumukkiriza n'abeerawo nga munkebera? Muzeeyi bwe yajja baamugaana okuyingira. Bwe bamugaana okuyingira n'ayimirira wabweru. Bw'ayimirira wabweru abasajja bano Mr. Odiambo bamuyita Odiambo bwe yavaayo n'agamba abalala n'abagamba have you checked thoroughly? Ng'olwo tumaze okufulumamu. N'agamba no, let me go back inside then I check thoroughly. Bw'ayingira munda ye bwe yaddayo kumbe balina ebintu byabwe. Abasajja bano bajja n'amasasi n'ebisosonkole kwoteeka ne magazine enkadde. Abaali wabweru baddira magazine ne bazisibaasibaawo ne bazisuula mu kasasiro wange wenteeka kasasiro. Abaali munda bajja n'amasasi mu nsawo
ne bayiwa omu ng'alina amasasi n'ebisosonkole agamu nga malamu amalala nga bisosonkole n'agayiwa mu nnyumba yange. Nze nno munnange nali ndaba naye saayina busobozi kubanga nali siina ddoboozi. Era bwe mmaliriza abasajja abo ne bankuba ebifaananyi, balina munnamawulire waabwe, bamaliriza okunkuba ebifaananyi ne bankomyawo, baba banfulumya abantu ne bagamba temumutwala, temumujja wano. Era awo akavuvuŋŋano n'okulwanagana okw'amaanyi abantu babayisa bubi ne bamala ne bantikka kabangali ne bantwala ku poliisi eyawaneeno. Era bwe bantuusaawo ne baddamu ne baŋŋamba sayininga, balina empapula ez'enjawulo zaali 6. Ne mbagamba bannange ensayininga ebiki bye muŋŋamba okusayininga nga sibitegeera. Ne baŋŋamba ogenda kusayininga, kati mba nkyakaayana. Akamu ku bali abasajja abana akasajja ne kajja ne kaŋŋamba ogenda kusayininga, kati olwedde nali maze okulaba bye bankoze. Akasajja ako n'enkya ne ŋŋamba wa nnyinza okuddayo mu ttokya ziri kaŋŋume ensayininge bansuule gye bansuula, osanga Mukama Katonda anansaasira. Ne nsayininga, bwe maliriza okusayininga ne banvuga, bwe banzizaayo Kasajjagirwa gye nasanga ne bantwala mu kaluumu, nasangayo n'Obyandi Edi Mutwe ne bakomulezi abalala. N'akirawo yennyini namusangamu ne bagamba Isubuga ovaawa biki biki, ne mbayitiramu kaawo briefly ne bagamba kale mwana kibeere mubeera awo Aizulu. Then ebisigadde ndowooza mwabimanya bulungi nnyo, naye nga ye story nga bwe yali. Anyfic Media.